Okuloota abaana ng'obawa ekyokulya kiba kitegeeza nti abalongo bakubanja ekijjulo. Omukyalo ono yeddira nkima era nga muzzukulu wa Mugema era nga mukazi munyolo. Agambye nti yaloose ekirooto ng'alina abaana babiri, omulenzi n'omuwala, naye ng'alaba abawa emmere ng'abaliisa. Naye ate omulongo omunduza nga tayagala kulya bulungi ng'alinga omulwadde lwadde. Kakati n'alabawo ne ku kitundutundu kya sukaali, ate n'alabawo ne Nabisubi, omwana omukulukulu Nabisubi, ng'aleese ekikopo nga kirimu ebyokunywa, nga mulimu ebyokunywa. Ate n'alaba katuntunduka okumusiba pampa ono yennyini aloose, nga bamugamba nti weesiba ojja kunywera. Akadde akatuntundu kano wadde oba kasibutimyetimye bulungi bumalayo, naye kankunnyonnyole naawe weewuunye kubanga nze mbuwuliriza bulungi. Ate osanga busobola okuyamba n'abalala. Bw'oloota ng'oliisa abaana oba n'oloota abaana nga balya, baba bakubanja kijjulo. Ekijjulo ekyo kitambula emmere ey'amatooke nga mulimu enva z'ebinyeebwa ebisekule, omansaamu obutiko obubaala n'oteekamu omuzigo omuganda. Kyokka olw'okuba omansizzaamu obutiko obubaala, kyokka era ofumbirako akawombo era n'oteekako empogola. Mu kujjula ekijjulo ekyo akawombo kano ke k'abaana. Jjukira gwe mu mmere muno oba wamansizzaamu obutiko, ye yammwe kuba oledde bubeeramu. Kakati baddira empogola ne basusa nnya n'oziteeka mu kawombo muno, n'otoola ne ku mmere eyina oteeka mu kawombo muno n'otwala w'ogabulira. Bw'oba nga tolina bintu bya lubaale, waakiri oteeka mu nsonda y'ennyumba yo akawombo ako. Era tewali nsonga lwaki togabula kijjulo ekyo kobe nga tobirina. Ate tewali nsonga ekuŋŋaanyisa bantu, ne bw'ofuna abantu basatu, ne bw'ofuna ab'omu nnyumba yo mu maka go, era osobola okufumbira lubaale ekijjulo. Era mukituulako nga bwe mutuula ku mmere bulijjo. Kasita oyanjula emmere eyo n'ofukamira mu ddiriro n'ogamba nti abaana abalongo abandoosezza emmere eno, mmwe be ŋŋenda okugabula kino ekijjulo kyammwe. Okitegedde? N'oyanjula mu ddiiro, tugambe tolina bya lubaale, owuliriza ebintu nga bino ggwe obiroota. Tolinaawo kibbo, tolinaawo ki, era ebya lubaale tobirina. Fukamira mu ddiiro lyo wakati, kwata emmere eyo mu kibbo, gamba nti abaana abalongo mwenna bampadde obubaka, mukkirize mbagabula olwaleero. Fumba ekijjulo ekyo kituuleko n'ab'ennyumba yo. Bw'omala teeka akawumbako nga bwe tukugambye mu nsonda. Okitegedde? Abantu abasinga balowooza nti buli kintu kyonna alina kikolera ku musawo oba mu mbiri. Waliwo akatundu lubaale w'abeera akubanjiza nga tonnaba na kumanya bya kutambula. Abaffe osobola kwetaasa otya? Osobola okukola mu nkola eyo. Okitegedde? Abantu abasinga singa temwenjera na kwenjeera, waliwo ebintu ebimu nga babiba wange osobola okimalira ewuwo n'okikola. Naye lubaale bw'agenda kuloosa ebirooto ebisinga obungi, mwe muleeta lubaale okunyiikaala nga tobiteeka mu nkola. Gamba nno kenje ŋŋendeko ku musawo. Waliwo obuntu omu lubaale bw'akubanja ng'okyali waka tonnaba na mumanya, ng'era osobola obukola n'obeera ng'osigala okola emirimu gyo nga gitambula bulungi. Naye abantu abamu anoonya eddagala ery'okkuma, ery'okunyookeza, ery'okunaaba, ery'okweyoteza, naye ng'oluusi bye bamubanja biri ku mutwe naye nga tabiteeka mu nkola era nga tabifaako. So ng'omuntu osobola okuba ewuwo nga ogiragira mpolampola nga n'obulamu bwe butambula paka lubaale lwali kusitula ewuwo n'akwenjeza ku basawo oba mu mbiri oba mu nsozi. Ekitundutundu kya sukaali ky'olabye mu bubaka muno, olina okufuna obugaati n'obukuyenga. Bw'omala obukuyenga n'obuteekamu olubatu lwa sukaali n'olyako katono n'ogenda ng'osiga. Ekyo nakyo kijjulo kiramba. N'ogenda ng'obikwata obikasuka bw'oti ku mabbali g'olujjo oba mu lujjo oba mu nsonda z'ennyumba. N'ogamba nti abalongo mwenna batambulira mu buwuka, bumunyeera, kikunnembe, bunyenyenkule, ba kitaka kya nnawansi, abalongo ab'omu ttaka mwenna mbagabudde. Okitegedde? Ye sukaali.
Okuloota nabisubi mu kirooto bebalungu abakubo omweso nti tukyali ku ttale. Kuba nabisubi abadde mwana naye nga mukulu ku banne. Bebalungu abali ku ttale byebisubi nga bona ogenda mu ttale okuwenja enseenene. Abalungu abo baba banja okubajja ebweru oba okubamulisa oba okubayita. Kye kireeta erinnya nabisubi. Abalungu abo bali ku ttale bali mu bisubi. Bali mu muddo ye nabisubi okitegedde baba banja naye kyokka kati bakuba bukubi mweso naye nga balungu baba banja okujja ku ttale abalungu bamwe ab'ekika ye nabisubi nabisubi linnya lya kukika nabisubi linnya lya kubuzaale obwo obulongo mulina obulongo mu nnyumba obuba banja okujja ebweru nga buli ku ttale naye gye businziro bbawa omweso era tebunnanyiiga nnyo okitegedde kubanga omuntu ali ku ttale teyandize kuwa bubaka bwe buti nabisubi bwazze azze n'ekikopo nga kirimu ebyokunywa n'agamba tebiwoomerera nnyo kati gattagatta ekijjulo kiri kye tukugambye ekijjulo ky'emmere ekijjulo ky'obugaati obulimu sukaali ogatteko ne nabisubi kyaggambye mulimu ebyokunywa ne tebiwoomerera nnyo ekijjulo ekyo osobola okigabulirako amata naye ng'otaddemu tusukaali tutono nga soono omungi amata oba omubisi gw'enjuki ekijjulo ekyo era osobola okuddira akabya oba eyakabya kuba abaana abalongo banywera mu bubya endeku ey'ensunda eba yakabaka andawula kibya kye kigendamu amata ate era osobola okiteekamu omubisi gw'enjuki oteekewo ogabudde ekijjulo bye byokunywa nabisubi byaleese era ng'omulongo oyo nabisubi omweso gwo guvudde mu katundu ka mulongo kizza yakuwadde omweso gw'obulongo obuli ku ttale okitegedde kati okwesiba pampa nabisubi zaaleese amala kugambe nti weesibe pampa onywere pampa kitegeeza kubikka mwana butayonoona tolinda balongo kwonoona bizinensi zo tolinda balongo kwonoona mirimu gyo okusiba omwana pampa kitegeeza nti ne bw'onoobeera ku mukolo abantu tebajja mweganya tajja kwepamira bbi awunyire bantu oba ayitemu akulukute tajja kufuka musulo afukire engoye zitobe ge makulu ga pampa nabagamba obubaka buno magezi mangi na bwongo bungi nakumanya manya ky'oloose obeere mirembe kiteeke mu nkola obeere bulungi bw'otakiteeka mu nkola ebirooto bissa bw'oba tobigoberedde kye kitundu kye bagambye weesibe pampa kati okwesiba pampa omwana obutayonoona abaana bagenda kwonoonera emirimu bagenda kwonoonera obulamu bagenda kwonoonera obufumbo ne bw'oba olina boyfriend ne bw'oba olina kyo abaana bagenda byonoona ye mwana okweyonoonera buli olwoota omwana nga yeeyonoonedde laazima mu bulamu bwe oba mirimu gy'otambuza mubeeramu ebibeera bigenda okutaataagana oba amaka go abeera gagenda kukyankalana omulongo kizza yatera okuleeta bbi n'olaba ng'ayonoonye ku buliri yeepamidde akoze eki olaba onaaza abaana olaba obalongoosa obasiimula olaba omwana apamye wali ogenda kulongoosaawo mulongo kizza yatera okuleeta obubaka obwo okitegedde buloolota omwana nga yeeyonoonedde gw'obeera ogenda okwonoonebwa ebibyo kakati omwana waggaa nti weesibe pampa okwo kubikka baana okitegedde kukubikka balongo kyokka akatundu k'okubikka balongo obangi bw'ekitundu ky'obulongo bw'okukika obangi bw'ekitundu ky'obulongo bw'okubutonzi okwo kubikka baana okubikka omulongo kizza okubikka omulongo mayanja okubikka balongo okitegedde olina okunoonya embiri olina okunoonya ensozi obikke abaana bakubanja okubabikka suubira okuba nti otegedde bulungi weewaawo yenze omulangira Jjuuko Munnabuddu.